I've told you, you have no business where you are going. Can you kindly for what I'm telling you? Are you the one who tells me where you have business? I'm in charge of order in town. Ekitutte mu kkooti kwe kukola agensi yonna nti ffe ng'abakozi tulina okukkirizibwa batuleke tukole emirimu gyaffe nga tewali n'omu atukuba ku mukono. Bwe tuba nga tumenya etteeka, tulina law council n'amateeka amalala agaliwo agasobola okutukola ki okutukangavvula. Kubanga baagala bagende eri mu ggwanika bagye ssente ez'okuziyiza Besigye okutaayaaya nti kubanga ajja kuleeta obujagalalo. Ate Besigye si aleeta obujagalalo, poliisi ereeta obujagalalo era tukimanyi ne Museveni ateekwa okubanga akimanyi. Poliisi ereeta obujagalalo si Besigye, naye bapoliisi bakikola balyoke bafune ssente eziva mu ggwanika lya Uganda. Tovola banti ekonomi yaffe esebengeredde olwa engeri poliisi gye yeeyisaamu. So n'olwekyo ffe nga bannamateeka tetujja kwanjala mikono nti kubanga Katonda bw'ayagadde. No, tujja genda mu kkooti eragire gavumenti etuliyire.